omuntu atayiga talifuuka jjajja. Omuntu atayiga ayinza okubeera awo naye nga bagayakuza mutwe nga mmale. Kale bye mbasomesa mu biyige. Abalina bye mugjeemu mwebaze Mukama Katonda. Muyige. Metro ekyayibadde omukisa. Ebintu bino nga nkyabisomeseza kuno. Enkya nvaawo. Ubi nkya ngenda Mukama Katonda nanjja mulamu bw'ensi eno. Naye by'obuwangwa busigalawo. Era nze nabusangawo nkimulimu ate era nja bulekawo naawe ampuliriza bw'otyo aye n'abazzukulu. Naye kati bw'obanga omanya omusajja kino akiwandiiseeko mu bitabo byaffe eby'obuwangwa byempandiise. Ngamba ebyaffe bino ebyenzikiriza ezaffe. Bitabo 5 kopi 5. Na bino audio ne mubeera nazo eyo ne ku YouTube ne bibeerako. Mwebaze Mukama Katonda okubeera nga neesaddaaka. Eno calling ya Mukama Katonda yagimpa mbasomese. Ebibuuzo nno nenda mbikuba olufu mu mutwe. Ono ye Mmange Nakafeero Eggomba. Ndoota tuli ne Mmange omuto. Tugenze okulaba muto wange gye yatwalibwa kampuni okukola. Twasangayo ne Mmange omuto omulala mu kazigo nga bw'atunenya obutamulabako. Obutamukubirako ku ssimu ne musaba ku nnyama eyali mu ntamu. N'atusaba okumukolera ku mirimu. Ne tukwata obudomola okubyoza. Nasangayo Dawudi n'abayaaye nga banywa enjaga, scrap ne muto wange Namusofu. Kino ekibuuzo maama kitegeerekeka. Bakugamba oliko Lubaale wa maama. Lubaale w'ebukojjaabo. Mu bamaama abato waliwo maama omuto eyafa. Naye yaliko Lubaale. Togenda kulima ku bijja bwe butamukubira ku ssimu. Tolima ku bijja by'ebukojja. Temugendayo kulima ku bijja byammwe. Naye ate Lubaale gw'olina w'ebukojja. Era gwe wazaalibwa oli Namusoke. Maama yakuluwaalirako ekibada. Yakuluwaalirako ekibada. Ne batakutuuma linnya lya Namusoke. Era ojja kulaba ng'onywa amazzi otuuyana nnyo n'okukirwamu ng'okirwamu ba okiddiŋŋana. Kali n'akugamba tolina na nsumbi ya Musoke. Mwanywera amazzi empange. Bwe budomola buno. Obudomola bw'amazzi mu bwozi. Odire ensumbi ya Musoke ogiteekengamu amazzi. Era ajja kunywa ng'otuuyana nnyo. Era akugamba nti Mmandu enkulu eyakulemberanga ku mutwe gw'olina ey'ebukojja yalinga bamweyana. Ye Dawudi gwe wasanga nga banywa enjaga. Bamweyana muwe ebibye omwambaze eriyo ne bamweyana asalirwa. Genda osoma akatabo kange ensalya n'ennyingiza ya Lubaale. Bamweyana ki gw'olina era bw'omubuuza ajja kweyogerera asalirwa. Era jjajjaawo oyo era ne scrap andi mu bamweyana bw'oba n'ebintu bw'obanga amaze okuweebwa era okuŋŋaanya ne scrap. Nkize nkyogera scrap muteeka mu kikapu kye. Kuba bw'onoomuteeka awaka bajja mubba. Kati ennaku zino watunzi. Era kivula nabagamba ebimotoka ebikadde bibeera awaka. Abasajja abakulu baabirekanga awaka ng'akabonero ak'abamweyana. Era kivula amaka agakadiirangamu emmotoka tegaggwangamu mmotoka mu baana. Era tulina emiti gye twateekangamu omwana n'omuzzukulu mu maka ogwo nga tabulwa mmotoka. Munnange ge makulu maama. Era ne mutoowu bwe muligenda olina muganda wo omuwala gwe mulibeera naye nga busamiri alibeera lubugawo. Naye nga Lubaale gw'olina maama Nakafeero w'ebukojjaabo. Kitegeerekese munnange ow'enkima nti ab'enkima mbaagala nnyo. Be banzaala be bakojja. Era nga bwe njagala abalangira be bakoddomi bange abampa. Anti munnange omumbejja yalina Nyanzi omukopi ne bampa ezzadde eri abannaava ne basaava. N'olwekyo ebityo ekyo maama nkuzzeemu. Mu bufunze Kiwanuka Esseguku Muwanga Kaaso Musambwa oba Jjembe. Muwanga era namuwandiikako alimu ebitundu.
tuyinza omuyita omusambwa ate tuyinza omuyita lubaale. Era ngo nagamba nti yasalirwa engatto 7. Era muwanga Sakaaso bw'aba akutte omuntu eriisa erimu alitta. Era oyo yenna waaba ŋŋonge. Ate oyo ogenda Bongole mu Busujju we wali ekitebe ky'ekikulu Muwanga Kaaso. Kuba tulina Muwanga Ssentuulu, Muwanga Kaaso, ne tuba ne Muwanga Kaligwa, ne tuba ne Muwanga Enseke. Byonna bw'aba ŋŋonge nno. Era gy'obola nti ffe ab'eŋŋonge ffe tutuuma Muwanga ng'erinnya ery'ekika. Era nze temunzannyirako. Muwanga w'aba ŋŋonge ffe tubaazikako mwazike. Era nga nze bwe mbaga ffe ab'eŋŋonge Nakirijja yaleeta emmandwa ez'ennyanja zonna ye yazireeta ozijja Essese n'azireeta ku lukalu we Busaabala mu Lusiiti okukwata ebika ebirala. Ffe ab'eŋŋonge Najjemba si Nakirijja, Najjemba mwannyinaze mu Lusiiti ab'eŋŋonge be baamuleeta. Ezo baleeta empewo zonna ez'ennyanja Mukasa, Musoke, Kiwanuka, Wannema, Kitinda, Kibuga, Omumbaale, Lutembe, bonna ab'eŋŋonge nga mwannyinaffe Najjemba angatula ku ddiba n'alijja Essese okulituusa mu Lusiiti wano. Kati we mubbye ne mwewoonya naye waaba ŋŋonge. Ab'eŋŋonge Muwanga waffe empewo ez'ennyingo ffe twazireeta kuno ab'eŋŋonge. Ekaligwa we mututte waaba ŋŋonge, Enseke waaba ŋŋonge, Ebbongole waaba ŋŋonge. Ndowooza mulaba ab'eŋŋonge bwe tulya. N'ekyanja we twakyangizanga enkete Obuganda ne bugwamu obulwadde bwa Kkookolo. Kati mwatundayo nalutuukako olusozi lwonna balutunze, luliko poloti balutemyetemye lwonna, poloti na minaala. Ate bantu baamuŋŋamba bagwira be baatwalayo. Naye bw'otuuka mu b'eŋŋonge baavu bazibu abaliyo. Baatunda n'essiga eryo eritwala erya Ssenkungu likaayanirwa bukaayanirwa. Terikyaliko myaka mingi teruliiko omuntu atwala akulembera essiga eryo erya Ssenkungu. Senga jjajja w'enkungu w'essiga abaddewo ebintu byalitundiddwa. Saagala nnyo kugendayo nnyo kubanga entalo saagala kuziyingiramu. Naye mbabuulira nti nkusinza Kiwanuka Wesseku bwambuuziza nti Muwanga Kaaso. Naye muwakotegeranga nti aliko Muwanga akutte eriiso baalizibizaako erimu bweriti. Amu ne lirwala ensenke oba ne lirwala. Naye era oyo naye ebiseera ebisinga obungi Kaaso ate atera kusalirwa mbuzi emmyufu ng'erina essiisi eriddugavu. Kaaso oyo embuzi eba mmyufu enene nzirugavu, chocolate brown, ekikondwe ng'erina olwoya luno olw'oku mugongo nga luddugavu nnyo. Oyo gye basalira Kaaso. Teriyo jjembe libayita Muwanga, teririiyo. Nabagamba Muwango. Ejjembe lya Muwanga baliyita Muwango. Era nalyo nalyogera mu nsali y'ennyingiza ya Lubaale eriwangirwa liwangibwa mu mulyango gw'ekiggwa kya Muwanga erikuuma ekiggwa kyonna oba olubiri. Teriyo mukulu Kiwanuka ekyo nzize nkibagamba. Teriyo jjembe libayita Muwanga, teriyo jjembe libayita Musoke, teriyo jjembe libayita Mukasa. Eryo teririiyo. Teriyo jjembe libayita Bamweyana, teririiyo. Teriyo jjembe libayita Ggulu, teriyo jjembe libayita Mukoka, teriyo jjembe libayita Semwezi, Njuba, Sewaswa, tegaliiyo ago. Mu mmandwa amayembe agatera okulabikanga agafaanaganya, ejjembe erifaanaganya ku mmandwa ejjembe Kiwanuka lyo weeriri, jjembe Ddungu weeriri, jjembe Kayizzi lyo weeriri. Erifaanaganya ne ku misambwa oba ku mmandwa eryo lyo weeriri. Teriyo jjembe libayita Nnagalanga. Ekyo mukulu Kiwanuka Esseku nduuza kitegeere. Nduga Isaac Enansana ndoota nnyo nga tulwanagana ne muka kitange
ng'ali bute nga bw'aŋŋamba bwendi omwana w'emizimu ne muwangula era ndoota nnyo nga bandaga abaliko empewo oluusi nga baŋŋamba nti ndiko obulamu. Munnange ate oba okirere nti oli emmandwa ya Kabaka Bulamu gisamire walumba ettanda najja kulera omuliko oliko n'empewo oliko n'emizimu oli mwana wa mizimu oliko Lubaale mukulu ndugo we olirinduga ayita okubeera ly'abafumbe bakugamba nti oliko Lubaale naye ng'emmandwa ekukulembedde eya Kabaka Bulamu era ojja kuloota ogwa mu binnya bafu binnya ttooyi bbi Kabaka kuloota bafu keesi z'abafu kuvuga mirambo kwerabira kuwulira mpewo kugwa bigwo obukulu otulo obuba busaasana otulo ne tukutwala okuva mu buliri ssaawa 4 musana guvuddeyo kuba lwasali tumusalira ssaawa 4 n'obutikiti agwera muwadde akatikitiki bwavu obuunya kati kye bakulaga nti omuliko naye kuno okulota bakulaga nti maama we alina kye yali agezaako okusiba omuzimu gwo ng'asika omuzimu gwo ng'akitegeddeko bakusiraanye Lubaale bamusibe n'olwanagana naye n'omuwangula buli olota ng'owangula omuntu mulwanagana naye n'omuwangula kiba kirungi empewo ziba zirwanye masajja n'amakazi okulaba nga ovuunuka atusikako emizimu ababi bakusikako omuzimu ne gwogera endowooza yo kiki ky'olowooza biki gye bali abalogo ali bakutegeera ng'oliko Lubaale babyagala nnyo ekyo bulaba nga ffe ebiseera ebisinga obungi edda bakadde baffe baatugamba teddira amazzi ogatuseeke wansi w'ekitanda mu benseni tebatera kukusika muzimu kati Lubaale oli bw'ajja okusindika amayembe go bekikusika omuzimu gulaba nnyanja ebyo baabitulaganga ebintu ebyo baabituwanga jjajja munnange ekyo kyakulaga Muleme Henry kyali kiwanvu nnyo ate nga n'oluganda lufu Muleme oteeka okuba wante owa boda ekabuuso ndi Munyankole nedda ekabuuso nina afande owa poliisi Munyankole gwensaabaza kitegeeza nti Muleme nammwe muli Banankole bajjajjaabo kye bakulaga olina ejjembe linyankole oli wa boda era mbaga bw'oloota pikipiki oba ovuga gaba mayembe jjajjaawo kyayagala okulaga afande gwentwala muloota muvugira mu yunifoomu tolaba nti jjembe lyo mu Kampala nga ku Kampala University emutundwe nga bwe mugamba ng'empewo bwe zimmanja olaba empewo bwe zikubanja empewo enyankole bajjajjaabo nga ye tabitegeera ne muddamu nti sitaani yammanja nanziramu bye biki ne munnyonnyola n'ensisimuka n'amayembe tolaba nti Lubaale wa Banyankole gw'olina nti oli gwonoogamba gwamba tobitegeera muli Banyankole wakwenda Banyankole bante Bamuleme bante nnyo Banyankole Banyarwanda Balundi baagala nnyo enkima baagala nnyo ente baagala nnyo empologoma abo era nze bw'oŋŋamba ow'ente nkugamba nsooka kukubuuza nti jjajja agamba kikatawadda bajjajja bayinza okuba nga bajjayo muno naye nga ne batuukira muno ne bafuna ebika naye ng'empewo ze mulina zeeyo otyo ne munnyonnyola n'ensisimuka era ndoota nziramu ebirooto omu ne mugamba nti mu basawo beŋŋenda si baggwanga ng'omu gwe mugamba nti ebyo sawo nze beŋŋendamu si baggwanga lyange oyo nampa 5,000 tolaba nti Muleme lekera ogenda mu basawo Abaganda nti bagenda kukola ku Lubaale kutendeka Lubaale noonya omusawo Munyankole
yasaamiza akusamize Lubaale wa Mutereeze mu Kinyankole. Lubaale batera okuteebereza nnyo Lubaale w'Abanyankole, batera nnyo okubeera Abanyolo n'Abatooro, abo bategeera ku Lunyankole. Pozi n'Abanalwanda ate abazaaliddwa mu Ankole bwaba babimanyiika, Abanalwanda abazaaliddwa mu Ankole kati bw'oba otambuliramu abo batereze Lubaale w'Omuleme. Era jjajjaawo ogendanga kulagula naye ng'olaguza siringi 50,000. Era wambuuza mpewo ki esesa omuntu buli kaseera? Mpewo esesa Nanseko asesa nnyo, n'Endawula asesa nnyo, ne Kawumpuli naye asesa nnyo, Serukeera. Era ogamba ndoota ono yaŋŋamba nti ndoota nnyo ezzike ekyo nakiddamu ekiteekikuno nakiddamu empewo era ogamba nti ndoota ezzike erintaayiza okunkuba nenfunye ebikonde okulikuba nerintya, ndiroota liri mu kkubo n'embwa enzirugavu erikuuma, waliwo enkuba erinkuba, waliwo ekinkuba oluyi ku ttama. Munange nabagamba ekitambo ky'ekika kinene kyawanga kyawangibwanga mu zzike, era kasooloote ezzike. Era nze mbagamba ebitambo biwangibwa mu nnyumba ez'enjawulo kusinziira jjajjammwe kye yasiimanga. Era nga luli bwe nabagamba waliwo agawangibwa mu buwanga bw'enkima, waliwo ebiwangibwa mu kiwanga ka Kapa, waliwo ekiwangibwa mu kiwanga ky'ezzike. Si kubba buwanga nga bano bagamba nti bakiwanga mu buwanga bw'abantu, nedda jja zzike. Ono jjajjaawo kyakulaga. Waliwo agawangibwa mu biti egy'enjawulo, buli kika kya muti ky'omanyi. Nze lino jjajjaawo oli gwe nalaba nga aye agamba nti mumulandira gwali gwa mukunyi, omulala mulandira gwali gwa mufule, taata wa Nsiiri ng'abikola. Omulala n'agamba nti mu Kasaana waliwo eby'ensogasoga, Mabanda waliwo gwe nayambako nga kimutwalaganya nga kijja kyagamba mu ttabi lya Muwafu, era lye twakolamu ne Mutaasa ng'atandise n'okufuluma okusera, naye kati yatereera. Biyambi mu miti egy'enjawulo, mu ndeku ez'enjawulo, mu bbumba, mu mayembe ag'ensolo ez'enjawulo. Nzogamba mbuzi, jjembe lya ndiga, jjembe lya njaza, jjembe lya gundi, jjembe lya ngabi, jjembe lya gundi, ery'ensolo ez'enjawulo, ery'ente. Kati ng'ekyo waliwo ebyo mu lubugo, mu mbuga ez'enjawulo, mu njala z'ensolo ez'enjawulo, mu nkonyogo, mu butunda. Ebitambo jjajjaawo kye kyamusanyusanga mu masonko, yoga nti ery'omu nnyanja, esonko ery'oku lukalu. Jjajjaawo era muwanga ababitegeera baabisamira ye abaakiraba nti kyo kiba era biba bikuloosa. Era ekyakola mu muti gwa muwogo. Kati bono jjajjaawo kyakulaga nti kyawangibwanga mu kiwangiro ky'ezzike. Kinene kyawanga nesalirwa ente, kuba ye kinene kyawanga asalirwa nte kobe ng'oyagala ennume enzirugavu. Ogojako eryasaba embuzi naye ng'omanya nti ayagadde kusooka kuyisaawo ovuunuke, naye nga mudde ajja kusalirwa ente. Kati muneekutayiza munnange eryo munnange jjajjaawo kyakulaga kitene kyawo. Era ojja kulaba ng'ogugumuka, otuuyana, amannyo gakunkumuka, amaaso gavuga kanuka, oyagala kulya olwanira ennyama, oyagala nnyo ennyama, olya ebbumba, kikunyigiriza, kudda ku ssomero, bisiri gy'emmwanyi, bisiri gy'akasooli, ogugumuka, weepamira, era amaanyi gisajja gabula, oba oyagala bwe tokkuta kaboozi buli ddakiika, oyagala kukuluusanya oba kukuluusanya banno mu by'omukwano.
ng'omusajja takkuta kaboozi oba omukazi gwamubeerako n'akuwuba emirundi n'emirundi n'owulya ng'oweddewo ng'oma byonna bitambo obuyinja obuyiringita ku mabaati ebiswa okumera ku malaalo mu nnyumba obwavu obubaluma ssente ze nizibula mu nnyumba ebibasala ku mikono ku mubiri ne guyiika empala okubula mu nnyumba bitambo kino kyawangibwanga muno yajjawo kyakulaga nifunye ebikondi bw'otookikola kijja kukuba era kyalinanga kyalundiwanga n'embwa enzirugavu yes nga yo nzirugavu ebitambo bingi ebiwa ne Walumbe alundibwa embwa enzirugavu tibi nga nnume kajjajjawo naye akulaga alowooza okuba nga nayo lyaliko ejjembe nga lya ddungu ejjembe erya ddungu waliwo ekinkuba era kyekikkuba oluyi nti oganye okutegeera kijja kutayiza olwaki kutayiza mu makubo nti amakubo gonna agayingiza ssente gonna kigasse ojja kwerya ennyama y'omu kibuno yonna yenjala kwemazisa oba oli musajja akasolo kakoggoke kenkanenga peeni ananga ekitambo kikoggosa akantu ako gw'okulangako kongera koggoka gw'omukyala n'obanga omukadde n'oyiikayiika wansi eno yonna nabunnya ebitambo ebyo biyinza n'okwemazisisa nga buli wemala okwemazisa bw'oti amazzi ago enkwaso n'ogyesiiga wenna abamu bawuuta nampuuta enno okumanya ti kyamutawaana ebintu ebyo mbyogeza with experience si kuwubisa oba gwe tekinnakutuukako towakana ebintu ebyo gye biri bibikozesa gwe ekitambo kiyinza okuba tekikukwasanga ku mbaata kupimpina mbaata kupimpina nkoko kupimpina bwana buto naye mulaba bameka babikuba bakwata n'omusawo omusajja omukulu emyaka gye nnina gine 53 mpimpina enkoko akaana akato ke bazadde ddala kivumbi oyinza otya akaana okaseketa mbunakeegombye oba omusajja omukulu abaana bakati kivumbi myaka 5 ng'antandika okuddira ku bwana bwange bwenzadde obuvudde nti ngambugamba nti mundabikiramu nga mbufuula maama waabwe nga bufuuka nga mbwebakako bitambo ebisajja boolaba abo abaagala baana baabwe ebisajja byabwe abaana abakazi abakulu ne beeyambulira obwana obuto mubulaba ku social media ne beegaalira obwana obuto ne beebaka n'abaana baabwe nze nina gwe nalaba omukazi yezza omwana waki w'omusajja olw'okuba asikidde kitaawe naga kitaawe kyabadde akola naawe kasinze nkuzaala maama n'atwala omwana ye n'asiriwali edda naye baka ku nnyina omuto n'amuzaalamu n'abaana muka kitaawe amuyekera enkyo muleeta nganze kitange bwe yazaala mu bakazi 4 kitange n'afa n'enfuuka omusika nyinza ety okuddira ku baka kitange n'embazi bannange gaba gatambo era kwe kwetunzaako naddala bino bitine kyawanga bino kwe kwetundako ettaka ne mutunda n'ebijja kinene kyawanga ne kinene ttaka bw'oba tobittereza kwe mujja kufuuka emmombo zammwe Jemba muwanguzi ow'engongo era n'onampeereza nnyo ekibuuzo Entebbe singa bajjajjange baali basezi n'ensamira ekitambo sisera gwe naawe olika akatuli ku mitwe era bino nzize mbibagamba siyinza kugamba nti ogenda kusera okola ebitambo osere sobola nzize nkibagamba ekisezesa kiba kibonyoobonyo oganye okutereeza omusambu ogwo teriyo musambwa mulungi nga gubanja bamweyana bw'abanga akubanja akusuula ddala kunywesa njaga nakwesiba bijegere naye muwe tojja kusiba malasita tojja kukola tojja kubeera decent na kitambo ekikazi bw'onooki ku mukyala bw'akisamira tajja kufuuka malaaya muwanga bw'onoomuwa ebibye tojja kuggwamu manyo tojja kuziba maaso buli mpewo erina byereeta ng'ebanja neegiwa ebyayo ekitambo nga wakiwadde nekinokisamira nekisalirwa mu nyumba yammwe mu bibbo nga mwebiri mu keesi
oyo omusajja toyinza kusera. Era ekibafulumyo n'osera kugaana kusa. Kati akugambye nti nepangira mu kiwanga kya zike kumpi muntu. Olaba ng'omuntu omusalidde ente kumpi nte muntu. Kati bw'oba okisalidde okiwanze n'amayembe gaako ate onoofuluma ebweru ogenda onoonya omufu omulye tosobola. Jjajja ajja kubawa ebirungi mugaggawale muzaale abaana mubeere bagagga. Ebyo ojja kubiraba nga jjajjaawo alina byakugamba. Toyinza kufuluma bweru n'osera mukulu jjemba nedda. Ogwo omusambwa mulungi nnyo ng'asobola oguteefuna amanyi okugutereeza emireze. Kale bw'aba nga gy'ali asera nze nnoonye tugukole bw'olwayo banaatera okuba banaafulumayo ebweru ne basera tosobola kobe ng'obadde olya. Nze naakatulire wano omusambwa gwe gwawedde dda okusalira kuba gw'omugambye okufuluma ebweru okutandika okusera muba muganye ogutereza. Era nga bw'olaba okwemazisa n'okwerootolera oganye ogusalira oganye ogukola kukola ekyo kwemazisa kwerootolera. Era bw'oba oganye ogusalira okukuliisa ebisiyaga. Ekitambo ekikazi kye kiriisa abasajja ebisiyaga n'abakazi okulya ebisiyaga. Ekitambo ekyo munnange kasobola kikola tutya nakirya ekawempe. Ndoota omuntu ansomera ennamba y'essimu eryo jjembe lyakiwanuka n'omusambwa gwakiwanuka. Ndoota omusota mu ttooyi. Oyo omusota ku ttooyi yonna nga togiroota bibafu. Oyo jjukira nti ekikwatagana n'abafu ne ttooyi ne bbi oyo akabaka wakawalumba ettanda. Nzize nkibagamba nakirya kabaka bulamu si kugenda kubikka akwogerereko asalirwe bakusibe eddiba lye n'ennyanga ze zisimwe ewammwe we bakuzaala muzikuba obudongo zibikkibwe ng'embuga enzirugavu muzizimbeko ennyumba yeyo ettooyi gy'oba olaba. Jjajjaawo gy'agamba. Era akugamba ejjembe eryo lyakiwanuka ayagala muli wange oluusi nga nsika omukono gw'omuntu ku luggi lw'omu ttooyi walumba ettanda. Era mulina n'omusambwa gwa muntu. Era omusambwa gw'omuntu bannange nzi naguwandiikako era ne ngubasomesa. Gwe guloosa ng'olaba omuntu akuyita oba otambula n'olaba omuntu akuyita. Gwe gusannyalaza omuntu w'omukono ne guyimpawa sayidi emu n'eyimpawa. Omusambwa gwa muntu. Era gulumya nnyo omukono. Era be boolaba abasajja kati abatema abakazi emikono ng'omanyi omusambwa gwa muntu abba omukono. Musambwa gwa muntu baatemye omuntu. Era gukubya nnyo oluuyi oluba omunoga nti pressure yamukubye oluba ne lukyuka. Musambwa gwa muntu. Era gwe guloola ng'oyinza okunoona omuntu oli omuntu akukwatako bw'atyo akuweeweeta n'otunula bwe nga tomulaba. Musambwa gwa muntu. Omusambwa gwa muntu tugusamira gusalirwa nte enzirugavu n'enkoko. Era guloosa nnyo ezzike eddamba ng'otambula nalyo oba enkima. Ekisolo kyonna ekyefaanaanyiriza n'omuntu guba musambwa gwa muntu. Era gwogera gusalirwa ente enzirugavu n'enkoko enzirugavu. Era gwe guweebwa n'eddiba ery'enkima eririko omukira gwalyo n'emikono gyalwo. Era gwe guweebwa n'ensawo ey'enkima ensowole. Omusambwa gwa muntu gye guli. Nja kubatabula nnyo naye ate mbayigiriza baleme okubalimba ebintu ebyo byaliyo. Ngamba ngenda okuggula olujinga simulaba. Lubawa emaganjo nkuyigiddeko bingi we bali kuyiga n'abala bayize bataweereza. Aye naddala abasawo beebaza abanjigiddeko abanjagaliza obulamu. Abasawo abanjigiddeko kobe mulundi kobe munalwanda kobe buluki musogga ng'olina byonjigiddeko. Emisambwa jjajjaawo gikuwa obugagga gikuwa emirembe. N'abo bw'olifa abaana bo by'obakoledde ebyo babisengewo baleme okubyonoona kubanga onjigiddeko kuyiga tekuggwa. Era nze nkibaganda olaba n'akaboozi tukayiga lunaku oyigayo akapyako badde tewali tumanyi.
teri atayiga ali atuyigira ku bannaffe ekyo bulabanga yatugenda mu senkulu Lubaale ne bw'aba ayogera atya era olina okuba ne senkulu ajja omuyigiriza amubuulirire amutendeke. Lwaki babita kitendeke? Olina okugenda mu ttendekero omuntu agenda okutereeza omusambo gwe agutendeke era aguyigiza agubuulirire. Ogenze mu kutendekero kugaa nti natendekebwa gundi yesenkulu. Kati naawe wanjigidde kati tuli mu ttendekero wano ali ku Metro Farmer. Oli mu ttendekero nkuyigiriza. Weebale kutwala budde abali ku YouTube abali ku audio zange nga muliko mundi codinga mwebale kubeera nga munjagala. Bwabe Lubowa weebale. Buli lwenfuna ssente nga nfuna ebizibu. Oyinza okubanga oliko omusambo oliko ki nga bakusaka ekintu kya ki. Naye ate n'ekitambo kyo ne walumbe baleeta ekintu ekyo buli lwofuna ssente ng'ofuna ebizibu. Obanga mufiisa obanga bazikubbako obanga olwaza ng'omaya walumbe. Ne bamweyana nga naye abanja n'ozifuna n'ozigabula abanywi batamiivu nga ssente bamweyana. Ekyo nakyo n'okumala okwetegerezebwa ku ddiba. Naye buli lwenfuna ssente nga nfuna ebizibu. Buli lwenaaba ku ddagala nga byonooneka bayinza okuba baakuloga ng'oli yakuloga. Era omuntu eriyo olubaata n'aba ddagala. Era oli bwakugamba nga nti nze buli lwenaaba eddagala nga nsiraana baba baakuloga nti oli yakusaako ekintu nti buli lwonaaba obulwakuvumula obulwakuvumula. Naye kati jjajjaawo bw'abeera ng'oliko jjajjaawo agenda kugaba eddagala aliwe nga abalina ebizibu. Kati goyinza obutanaaba ddagala obaako bubeezi kizibu. Teri musambwa gutagaba ddagala, teri musambwa gutamanyi ddagala. Era kyovula buli musambwa buli ddagala eri ku nsi buli musambwa gulina eddagala lyagwo. Iye era owuli omuddo gwe bayita muwanga nti gwa muwanga. Tisekabembe nti wa bitambo. Buli muddo nti nti ekisandasanda kino kitule kisanda nti kya musisi mukasa era mumulaba nti tulina mukasa ne ka mukasa nti bya mukasa. Ne musoke naye alina omuddo ogugwe. Nekiwanuka naye alina oluwanyiro olumyufu olukola ebikola ebimyufu. Olaba nti n'omuvule. Buli musambwa gulina ki ebyagwo. Buli musambwa munkoka naye alina akalokola. Buli musambwa kati jjajjaawo bw'onooba ogamba kati bw'osamidde omusambwa ogwo kati teguugaba eddagala. Ate jjukira nti ogwo omuddo era bwe guba buli musambwa oguba gukolebwa n'omuddo gwagwo gugenda mu kyewongo. Kaabe kawumpuli alina omuddo gwe serukeera ekisagazi n'ennanda emmyufu eneesiiwa. Era bwe tuba tukola nti ennanda ya muddo gwa era ate naye agikozesa agivumusa. Kati buli lwonaaba eddagala oba bakulogedde obulwa yakuvumula. Olaba ne bannaalongo balina emiddo gya bannaalongo. Kyetukkirize tika nnaalongo kwiniini ketunywa nnaalongo. Nnaalongo kano kakasero middo gw'abannaalongo. Nnaalongo ekiggamansole kino abaana kibateeka ku matu ku maaso nti bakola gaalubindi ekiga ndinye nnaalongo. Nnaalongo nanfuli bbiri nnaalongo eyo gyonna middo gy'abaki gy'abana. Ola ne nnabuzaana nti kannabuzaana noonyeza kannabuzaana kabeera nnyo mu lusuku akali abakyala. Eyo gyonna middo gya nnabuzaana. Genda kannabuzaana kana akalandira ku nsiko kalina obukola bulinga obwejjoobyo kayinza n'okulandira ne mu kibuga bubadde bulandira nnyo ku miti gy'amasannyalaze kalina ekimuli kiringa ekyalumonde. Olaba n'endawula alina emiddo gye gyandawula. Era n'ebikola bya muwogo byandawula. Era okulaba n'engabo yandawula tugikola mu muti gwa muwogo. Engabo yandawula. Jaga ngabo nga talina engabo yange eya muwogo naye etabaala ndawula. Nze simanyi kuyimba. Lubaale yasala loosi. Kubanga nze simanyi kuyimba Katonda teyampa kitone kya kuyimba. Naye oluyimba muluyimba ndawula yange eya muwogo. Kuba tumusibira engabo mu muti gwa muwogo gw'amakabi asatu n'ebyayi ebyagonja
n'ebya nakitembe n'ebitaayo bikazi ne tusiba ekigundi twakiyita nkoko mwe zaabiikiranga ekibiikiro ekyo nga engabo eyo ey'emiti ey'amateka byasatu eya muwogo y'engabo ya Ndawula gye tumukowa. Era kivulaba nti Ndawula ng'akuluma era tunaaba ku bikola bya mutu. Wala nga bakadde bano baalinga bagezi nnyo. Awo wakati wabeeranga twabulanga bikola bya muwogo abeera awo mumererezi. N'abeera waka abamu baamusimbanga omuti gw'amakabi ne gubeera waka emmanju ne bateekako olugogo lw'amalebe ne bateeka ku nsuwa. Enkuba bw'etonnya amazzi kati mukogo oyo yameranga aga nti omutwe gukuluma senyiga akuluma nga bayenga ebikola bya muwogo n'amazzi gano agayise mu nsuwa nga bakuyenga nga kamunguluza agenda nga n'Endawula agenda. Olaba abasajja abakazi abo baalinga bagezi abedda nga mumulowooza nti bya kisiru. Ettegero lya Ndawula waliwo amaka agataabwe agabulangako ettogero emmanju Ndawula mwose n'amazzi n'onaaba. Ebikuwa obutabaluma omubiri obutajjako alajje kutabeera allergic mazzi kusiiwa. Wabeerangawo amaka agabulangamu olumuli olukalu olwa Ndawula oba mu lusuku kubanga era baleetanga olumuli olukalidde ne basibako emiddo gya Ndawula ne basimba mu lusuku kibuyaga ne bwajja atya ebitooke tebigwa. Ndawula ng'abikuuma n'abikuuma n'akayaga n'atabikuba ku ttaka. Bakijjaffe baali bagezi. Naye bw'obyogera ng'ebyo nga baga nti buli kimu kyonna akiteekamu obusamize genda obagamba bayitawo obusamize kiki balina era olufa bintu byabwe nga biggwawo. Bajjajjaffe baawanfufa abagamba nti tusamite bino bya kisiru tukyasobola okuwangala emyaka 10 nga bo be baawangala. Ne IQ y'abasajja bali n'abakazi tugirina ab'ennaku zino tebategeera. Tetukyategeera. Era kivulanga ne bakulembeza omusajja omukadde ategeerera ffe ate. Omusajja omukadde atufuga ategeera nnyo okusinga ate ffe abalina ne PhD. Kubanga enkula gye yakulira ku ddagala lya maama we yakuliranga abasajja bali baakolanga n'endya. Kati okiraba nti ensi bukadde magezi takubulya kya mukadde. Temukyasobola kuwangaala lwa kusuula bintu. Kale mukwano gwange Lubowa nandazze naye ate ndi basomero ino ttendekero university gye ndiko gye mbayigiriza oba muloge era oba olina okufunoonya omukyala aliko nabuzaana n'akuvumula oba omuntu aliko serukeera akuvumule avuunule empewo ezo z'olina zikuveeko zibigire eddagala niko kukolera. Era ndoota ekintu kininnye ku mutwe nga nkiwongerera siringi 15,000 kitulagirira eddagala. Tulaba nti oliko empewo oyinza okubeera ng'oliko ekintu ekiroge kye baakussaako ekigeremesa okukozesa eddagala lino era ekitaataaganya empewo zo. Ekintu kino nakyo olina okukyegendereza. Ndoota enkube ennyingi ezo mbagamba mukasa etonnya ennyo mu kyalo erimu amataba n'ekibuyaga. Era kibuyaga ayagala omusambwa gwa kibuyaga nagwo ogusamira. Tusamira omusambwa gwa kibuyaga oba kikunta. Tusamira omusambwa gwa njala. Tusamira omusambwa gwa mukoka. Ogwo tugirina. Tusamira omusambwa gwa nsi. Tulaba omusambwa gwa mataba nagwo tugusamira. Era tuguwa ebintu byawo amataba ne gatajja mu kitundu. Era kyovula nkwe kuve n'ebitaba. Era ogwo omusambwa gwabita era omuntu tumusenera amazzi g'ebitaba ge tukunaaza nga mulimu n'obuwuka bwa njala. Mu abataalaba ku biwuka njala mwatukwidde ffe abaakulira mu byalo wabeerangawo potholes ebitaba mu kkubo. Kwajjanko obuwuka obwa bbulu nga buzanyira kuli bwetoolera buga bwa bbulu nga bungi bukolanga scam lukolanga olububi. Tukita scheme SKIRM nzogamba nti olw'okwogera Lubaale saasoma nedda ssebo nasoma Lubaale lwakuba yangagambulayo mu kiklaasi gye nasomesanga. Scam ng'olububi olububi lw'amata sibata scam SKIRM. Kati kigera olububi olwo lukwata ku bitaba obwo tukole omukolo gwa musambwa gw'amataba oba omusambwa gwa nsi
tukola ebyakaffe kye ne tugwambaza mwana wange ensi neekugondera era n'abalogo kuba kati kale ensi eri mukuba nesekereko mutabani wa Nakabugo bannanga Galifa n'empola taata saava ne bannaava kale eziri babweziti nga nange munnyumyako temusajja yatusomesanga Tom emukono ndoota emwanyi ng'enoga emwanyi kino kitambo kya kinene kyawanga kyekigendamu ebimuli by'emmwanyi n'emmwanyi ezo ezengedde awo ke kabonero akakulaga buli lwoloota emmwanyi n'oloota n'ebikajja ebingi era mu kiba kinene kyawanga kubanga balimu tekamu ekimuli ky'ekikajja ekyo jjajjaawo tuguyita muddiza era tuba tuwanga ebitambo byaffe ebyo tussaamu emuddiza era jjajja bw'ombuuza jjajja omuddizaago gwe nti okuddiza guba mwoyo n'owuwa akumma twasangamu ki naga nti nze mwabeerangamu ekimuli ky'emmwanyi ate emmwanyi zikaliza zisente obutagwa mu nsawo kikajjo nti ekikajjo kubeerako ebito ebikulu bye tebiggwako mwago sente ezinsawo tobeera mwavu wabeerangako muyembe n'omuyembe ogwo gw'olaba buli mwaka gussa ettabi lyagwo buli ttabi liri omuti egulina buli ttabi libala buli sizoni nze ngulina ewange kagwogwa mu lujja wange naye tegugwako mwaka na mwaka kane bwojja kati kakuliko emijengedde kuliko n'emito sizoni eno ebeerako eryengedde ate sizoni endala ne kubeerako ogumulisa kati bajjajjaffe baddiranga naga nti muddiza gwe gugendamu omunaga nti ngendanga ekitamu kyekitagendanga muddiza kya musiziikuluzi omusisi tegugwako bisigo byagwo oba omuwafu jjajja omulala n'agamba nti tugendegamu nti tubeeramu kimuli kifa bakazi ekifa nsimbi ekifa bakazi tibalina kugenda nakyo tekiggwako bimuli byakyo abajjajjaffe baakolanga kyova olaba nti ne tukola ebitambo ne tutafuna kubanga jjajja ate nenya oyinza okuba nga kikuluma tekyogera naye eri bwe kimala okwogera nga era ofuna ekimuli kye ng'okyeyongereramu jjajja muddiza ki ogwagendangamu kino kubanga ogwanga ogugenda si gwe gufaanagana naawe ampuliriza buli omu alina owe nga gwe boogamba nina obusajja wange nina mukyala wange nange nina owange nga gwe ampuliriza bw'olina owuwo oba bw'olina balo ffenna tuba basajja naye ate ebikolwa byawukana tulina abakyala naye ebikolwa byawukana kati n'ebitambo nabyo bwe bityo kati jjajjaawo akulaga wano temwagendangamu ekyo ompuliriza ali ku metufa 908 ebibuuzo nga bino jjajjaawo kyakulaga era ndoota n'amatunga agambye noge emmwanyi n'amatooke n'emmotoka etisse ente nesegereko mutabani wa Nakabugo kati mukulu Tom kati kikyotategedde kati jjajjaawo ayinza okuba nga akugamba nti ekitambo kye kyawangibwa nga muti gw'emmwanyi era kyagendangamu emmwanyi ezengedde omuti ogwo nkyogana teguba munene n'okutwala mu driru ne bakubamu ekituli bwe tuti ne gukola nga boolaba akakopo oba nga boolaba akanwa akatono omumwe muwange bwe tekisalirwa ente ekyasalirwanga ente eno jjajjaawo gyakola ng'omola emmotoka ey'ettise ente yogende enoonya omuntu nobagenda Bantubalamu oba ogenda akulage ogende otwale ente eno bakuwange ekitambo kya jjajjaawo ofe ssente nga boolaba emmwanyi neddo yabadde era lubowa yabadde Tom ndoota era tuli ne mutabani wange tuwugira mu nnyanja samira empewo z'ennyanja nga bwe tuddamu empewo z'ennyanja zaagala ozisamire kiwanuka musoke mukasa ojja kumera envi oyagala kulya mawolu omutwe gukuluma ezo zonna mpewo z'ennyanja otuyanenga era kwotegerera nti empewo z'ennyanja zikuluma kuloota nnyanja okubeera ku nnyanja kuvuga amamotoka kutuuyana kufuka ku buliri mukyala kulemera mu kibadda kutakigendamu kukiddiŋŋana kunywa mazzi kasikonda
bw'obanga gwe omukyalo obadde waggase ne balo amazzi ne gadda ke kabonero k'olaba akola ate onofuna olubuto ke kabonero k'otegeera nti musoka akubanja kiwanuka laddu mutwe kuluma buteebikka kuloota byokero by'amanda bibanda by'amanda bibulooka kiwanuka kukuba amasimu olonda amasimu ng'omanyaziza nnyanja mpewo za nnyanja kulya bya nnyanja bijjulo bya byannyanja nti mpewo za bya nnyanja na Lubaale ab'eŋŋonge na jjemba ze yaleeta okuva essese n'azireeta mu lusiiti ne zikwata abaganda abalala era nga bulaba ab'eŋŋonge bwe twaleeta muwanga n'abakwata nammwe ne mumusamirako muwanga w'abaŋŋonge nga bolaba Nambi bwe tuleetera ggulu tani nti ggulu n'abaana be n'abatuleetera n'atuleetera Ssemwezi n'atuleetera Njuba n'atuleetera Wamunyenye n'atuleetera Sewaswa ejo Nambi yazireeta ng'azijja ewaabwe n'ebitambo nga bolaba balange bwe batuleetera Ndawula batuleetera Bamweyana batuleetera Nakalanga batulembera balangira be bazireeta ezo n'Abambejja be bazituleetera abalangira. Kale ekibuuzo ekyo nkizeemu ndowooza kibafudde ekyokuyiga. Ono ye Kasalina Catherine ekitemu ndoota nesikamu ebintu mu kamwa ekyo nzize nkibagamba baakuliisa eddagala ebbi oba olidde oli abakuteera eddagala kale ennaku zino babuwa butwa naye kale waliwo bakuliisa eddagala osiriwale ng'ogenda oyonooneka obulumi naddala abo abantu ab'emitima baba bakuziza okuva babaliisaliisa ebintu naffe abakyala ng'abamu abalogo batuliisa ebintu butubaagala ennyo n'abasajja ennaku ze baloga abakazi nti omukazi aleme okunoba kati kwe kuloota ng'osika ebintu byo mu kamwa oba olina kufumba ddagala ebintu ebyo n'obisesema oluusi nga ntambula n'omugenzi muganda wange nga ndi mulwadde nnyo kitegeeza okuba naye bayinza okuba battamu oba emmandwa ya Walumbe ng'oli mulwadde nnyo samira emmandwa ya Kabaka Bulamu gwe muyita Walumbe ng'oli mulwadde era ayagala ogisamira ojja kuba ng'olwala nnyo era buli baze gwenfuna ankyayira bwereere nsaba kunnyamba samira emmandwa ya Walumbe oddiye kuddiza omusajja ne mukazi waayo Kawala Namirembe noonya nkuyambe ow'omuntu nze kati naakuyamba atya Mulindwa Godfrey omunyala ndoota omwami aŋŋamba okunyookeza kapanka ne taaba mu nju bikoli lyeddagala lya jjajjaawe katuyita akayuukiyuuki akanene kikoli n'amala n'ayokya omuliro nga bwambisse olubugo n'alumbika nga bwenzijudde envunyu baagala bakubika olubugo bakunyookeza eddagala eryo baakulogera mu mandwa ya Kabaka Bulamu era ojja kulaba ng'ovaamu envunyu oveemu eddogo sooka okozesa eddagala eryo jjajjaawo lyakulagira era onoonye omuntu amanyi okwambulula akuggyeko ng'ayambulula ng'emmandwa eri ku mutwe kawumpuli ne bannabuzaana bakwambulule banoge eddagala lya Walumbe n'ebiiki n'ebyo bakwambulule wano mu kapanka oba ku ttooyi oveemu envunyu emmandwa eyo jjajjaawo kyakulaga Mulindwa oba oli wa Nvubu manya oli wa Ngabi oba oli wa Mbwa erinnya nti ebika bingi nnyo ebirigabana Kigundu Shafike Butambala ono naye kojjange naye ampandiikira nnyo muganda wange yazaala omwana ng'ebigere byewese bimu ebirema oyo mulongo namuwandiikako mu katabo abalongo oba ekirema namuwandiikako omwana azaalibwa ng'ebigere byewese bwe biti nga bikoze ng'obujiiko oyo mulongo era asibwa n'owakagere akamu bwe kati nga kaalemala nga ekyandibadde ng'omugongo gw'ekigere oluyira lwetunudde waggulu abo balongo bonna nabawandiikako Shafiki mu katabo kali kebayita abalongo b'emisambwa
omulongo oyo mwali abamu bali akatabo okuba abalongo abo bangi abamu nabawandiika mu katabo ke bayita abalongo ensiba y'abalongo ab'ennono akaddugavu ako mwe bali abalongo abamu abalala bali mu katabo ke bayita abalongo b'emisambu abazaale abo mulimu abalongo abo n'akatabo ke bayita omuganda taggwaayo mulimu abalongo abalala kuba nali sobola kuwandiika bayibuli y'abalongo nagenda mbyawuzaamu kati bw'obanga osomye akatabo ensiba y'abalongo ab'ennono ng'okalina abalongo b'emisambu abazaale n'oba n'amuganda taggwaamu omwana oyo mwali kumu ku busatu oyo mulongo oyo Walusimbi mu Kiwenda waliwo ewaffe wano mu Kiwenda nabira ab'e Nazaalesi nabira baabasemwanga ekatuufu ne Lutaaya Walusimbi mu Kiwenda waliwo abatutabula nti ebitambo tebabyambaza babikka bibikke ate oba otegedde nti babatabula ekyo nakyo kimbuuza Walusimbi wefumbe nze kugambye oluba ekifundikwa ky'ebitambo luba lubugo olweru olwa kirunda abantu olutuyita olwa Namweruka lukolomaga mu kirundu lwe lubugo lw'ebitambo era jjajjaawo ayinza byogenda oganda nti anti olwayo kati ng'olwakiri n'ettaka tetuluziga n'ettaka ly'ekiswa oba ettaka lya mukoko kyabagambye n'emiddo ntuluziga kati jjajjaawo tukwambaza yeeyogerera nze olwange munnange owange yeeyogerera munnange ze nabitamira ebisukka mu 10 kale byenjogera nina experience era n'abasamidde ssebo byeyogerera teriiyo mpewe teweebwa kifundikwa kyayo eyo teriiyo wamunyumirwa kubikka mwe mumanyi nze ŋŋamba ebitambo ne Walumba ennyini naye aweebwa olubugo lwe oluddugavu ekifundikwa kye n'asalirwa n'azimbibwa n'ennyanga zawaka kwobikka embugo ze nga nyo ekifundikwa kye n'ensawo ye kale nyo munnange ezo ebyokubikka nze kugambye teriiyo oba okitegedde ndi waliwo ababuzaabuza oyo tabimanyi kiringa nze Kivumbi sirina balongo bannema simanyi kyano balongo bwe babeera naye mukyala wange tekitegeeza nti yalemwa okuzaala balongo nze simanyi naye eriyo naga nti luba lulandula lumu nga balongo naate nga nali mbaagala nze simanyi kuba balula we bali kale kitegeeza nti abalongo tebazaalibwa kale nawe kino bwe kiri oyo atamanyi bitambo atamanyi kusabasalira Walumba ettanda tayinza kutegeera bwe basalira bitambo era tayinza kutegeera bwe basalira mukoka era tayinza kutegeera bwe basalira Musigundi ggulu Semwezi Kibunoomu ebyo na Misambwa Wamunyenye Sewaswa naye tekitegeeza nti giriiwo tugiserire Njovu era birina ow'ekika gundi yabikola kasi omuntu abeerako muwanga oba kawumpuli Serukeera n'omuzimu omukatawadda eri omuntu atalina mpewo ezo naye ate nga alina omuzimu omukatawadde ogumanya okutereeza ebitambo guno ogwaserako ogumanya ebitambo bibikolebwa ogwo gubikola era ndoota endiga n'embuzi ebimyufu bakusaba ogusamire ukiwanuka n'ejjembe lye kusamira okwo osalire emmandwa eriyo muwanga asalirwa embuzi y'essebo muwanga Kaaso mwogeddeko waggulu wali Muteesasire Kyengera omulongo Kizza yaani Kizza mu buwangwa kasoozaala omukyala bw'azaala abalongo omwana addibwako abalongo mu kika edda nabagamba nti abalongo baatambulanga mu kika nze senga mukyala wange azaala olwaleero nankubako wa Ssaalongo kati muganda wange Kimbo oba Mayanja oba John nanga waliwo omwana omuto addigenda abange ngwe yasooka okuzaalibwa omwana oyo wa muganda wange kati omwana oyo yabeera Kigongo Bbaale nze abanga abalongo ne baddako kati muto wange omulala yenna n'azaala omwana kati yajja okudda ku balongo omwana waffe oyo ye Kizza amannya g'abalongo tegaddibwako mu kisaako Ssaalongo nti nzadde abalongo amannya gatambula mu kika bwe bwatyo bwe gaatambulanga naye Kizza ye mwana adda ku balongo kizze ku balongo era bw'osoma katabo kange abalongo ensiba y'abalongo b'ennono mu 2 kijja kulaba
waliwo mbu naye lwaki kankome wano nja kutandikira wano obudde bumpeddeko nange bitagenze bulungi tusinkane wiiki ejja mbaagaliza okusula obulungi mukama abampeera omukisa benyiiziza onsonyiwe ku youtube gibeerako 0772563344 oba 0701563344 kwoba oweereza mubufunze mbaagaliza okusula obulungi bannange lwaki sigenda naazina obulungi nabo mutamba bange lukokobe jangu tugende